nga sina gena mu lugendo olwo ndoza naye kantu ali omukisago nga bwe mugenda okunteeka kumibereeto kuyuzayuza bannayuganda emyaka gino gitukongudde oba gitumaze nga twetwe tufunye obwetwaze myaka enkaaga mu ebiri kati myaka nkaaga mu ebiri weba waba musajja kati musajja asajja obudde kale njaga kubayozayoza bannayuganda nti tuyugeyuge kubanga tusobodde okutuuka olugendo luwanvu lubadde luwanvu okuva gye tuvudde bw'olaba ku byetambula bwe twafunira obwetwaze ng'abazungu bagenda baali baakamala n'emyaka 78 naye bwe baagendera 62 nga tulina kilomita za kolasi 66 kilometers ezaaliwo UNRM yagira mu buyinza mu 1986 nga tulina kilomita za kolasi 275 kati we twogerera kati tuli mu kilomita 6 mu 2005 ate nga tukyeyongeramu esente nga zifunise tujja kwongera okukola kubawo development oba enkulaakulana tekoma n'ensi zemugaa nti zaakulaakulana dda bakyakola nabo bakyakola nga ffe wetukola bo bayinza okuba nti bakola butono naye nga bakyakola enkulaakulana tekoma kale tujja kugenda mu maaso nga bwetwongera okwongerako enguudo ezo ze mbagambye za kolaasi wakati buli omu asaba kolaasi ng'omuzungu bwagamba nti Rome was not built in a day nti Rome tebagizimbira mu lunaku lumu ate ng'era naawe bwomanyi n'awaka wennyini maka amaka g'abantu 3 naye buli kimu tuyinza kituukiriza mulundi gumu kale tujja kugenda mu maaso nga twongera okwongerako ku ebyo ebikoleddwa embeera y'obudde engeri gyegenza ekyuka emigga egyali obugga obutono kati gifuuse emigga minene mulaba bulinaku olutindo lugenze kati oba okyali mu planning okuteeka kolaasi ku Wamala Katooke ate olutindo ne lugenda nga lusazeeko abantu b'ekitundu ekiraga ku bibiri n'ogaati ate nsooka ekiriwa n'ogamba wakolaasi ogira olinda kamala ate okutaasa abantu abo bekasese egamba environment challenge eyo nayo kati y'amaanyi nti infrastructure zaffe ezisinga ate bwetwaziplaningira zaali tezisuubirwa tetusuubira nitujja kufuna embeera ng'eno eriwo kati era kati kyoba olaba tuba tupulaninga tetuyita infrastructure nguudo mutindo biki ebyo tupulaningira kati ate ekintu kinene nnyo okusinga nga bwe kyali kale njaga kubayozayoza bannayuganda nti tuyugeyuge kubanga tusobodde okutuukawo.